gamba sente we kube gonzawo egonzezawo dala nze waso Emmanuel tuli ku lifestyle mwe wale kutugobera waso Emmanuel Facebook page geno di like geno di following kuba ko binji bitu nimisiza ake nga bulijjo omukyala amanyikiddwa nga Omulongo Sarah Babirye owe kkooti y'amaka wali ku Star Farm Star TV omukyala oyo yayongedde okulaga bbaawe omukulu Ntoni Nyombi ndi amwagala nnyo ebitagambika oluvannyuma lw'okumuteekera surprise birthday eno yabadde nga revenge kubanga naye baasooka ne bakimukola omwami Ntoni yasooka n'amuseetingira birthday eri entemu naye okumanya omukyalo n'afunye sente avuga emotoka ekika kya Range Rover short obanze muyita Evoque okitegedde Range Rover eri ennyimpi muganda wange etukula bitya vaku zine nneneko naye ayina eyiye tontono naye muganda wange bwegitunulako onyenyamune ku mutwe omukyalo no sente na azifunye nnyo mu radio naddala mbintu by'okuyamba abantu ebyo okusoma amabaluwa n'edduuka lye ery'ebizigo lyalina sbaibalita Sharita Beauty World sidesa ewakaliga saako negina emisomo gyategeka egy'enjawulo gy'abadde ngamu abantu bamwakedde for years and years ku radio abaddeko and akikubye indeed yategese omukolo mu bifaananyi nga bw'obirabaawo nga birthday party just surprise birthday party ya mwami Ntoni naye entimba gye batimbye omukolo ng'oyinza okugamba mbaga yategese embaga abantu gye bategeka era agiteekamu birthday namugamba Ntoni yiyo owokitegeera so ono ye mwami we gwali nawo era bamaze ebbanga baagalana mwami Ntoni era mwagala nnyo ne bali ku radio ng'aweereza agamba ekigambo kimu oba ogenda kunkwana make sure nti ogenda kujja ng'olina sente zisinga eza Ntoni okitegedde yagambira abasajja nti yena ayagala okunkwana jangu ng'omanyi nti sente z'olina zisingawo ku za Ntoni era nga byogenda okukola Ntoni tabinkolerangaku for example jangu ng'omanyi ogenda kugula emotoka esinga eya Ntoni ebbeeyi gye yamugulira eyo gundi yeeyo bagiyita batya eyo gyavuga Range Rover eri mukadde 10 plus bubiri bintu fakti yingire bibiri waya mutawana okitegeera sagamba jangu okyokimanyi amafuta genywako obunywi muganda wange mayitirivu nnyo so ayongedde omulagala butuufu nebe you know it was a very wonderful it was a very wonderful event gye bategese mu covid yo nga butuufu mbaga namba ng'eri abantu bamuteekera ogwo omukolo owa okyokimazi ne bwotaddamu kirala oli ategedde mwami we kabaita ka happy birthday surprise you know gye yamuteekedde abantu ennaku zino bannayu uganda begumbulidde nnyo ebintu by'okuteeka birthday parties zino bafubye era bazitegese in fact ndowooza abantu embaga bwe baazivaako kati oli ya birthday bwetuuka people make sure birthday omuntu agikuza kyona ekisoboka oba mwavu atya agiteekera ku level ye but he or she makes sure nti ateeka mu sente zonna ezeetagisa to make sure nti ebintu bitambula nga babyagadde kale nze wasomanira.